abasibe baloopedde omumyuka wa Kayima II ng'ekyokulwa mu makomera nga tebakozesebwa bwe kibamalamu amaanyi era nga basaba embeera eno erongosebwemu. Wabula nsaba abali ebweru bonna abasobola okuyambagana ne Adiat nga Adiat bwazze n'akwasiza wamu ne Mukama waffe Osi, abali ebweru basobola okwongera okujja nga batukyalirako batuzzaamu ku maanyi kuba abasinga tetuli bazzi ba misango era nga bwe bakyogeddeko abasinga tuleetebwa era ng'era obw'embeera zaffe embi ate ne tutuuka wano eno Mukama waffe Osi n'azikyusa. Naye ekizibu kye tulina tugenda mu kkooti n'osanga omusibe n'omala emyezi 8 nga tebakusalirangako omusango obatowozangako kati nga nze maze emyezi 8 ndi kuli mandi. Kompuleina bwajja leero n'ayisa myezi ng'ebiri nga taziimu kulabika mu kkooti. Ekyo gavumenti etuyambe nnyo ngaffe abasibe etulowoozeeko ngaffe abatawoza. Wabula butafaananako ng'amakomera amalala abasibe gye batulugunyizibwa bano babadde mu mbeera nnungi so nga n'ekkomera libadde linyirira bulungi ddala. Kino abasibe bakitadde kwakulira ekkomera lino kubatendereza obutabakuumira mu mbeera mbi. Nebazannya afande Osi olw'enkolegana gy'aleeseewo wakati waffe abasibe n'abantu abali ebweru. But here completely we are very comfortable. We got no problem with this place. Everything is just moving smoothly and everybody almost they feel better in the location as well. That is why you see us, we are very smart, we are very comfortable doing everything with the intention of claiming. Okukyala ku mumyuka wa Kayima II mu kkomera lino abasibe bakirabye ng'akabonero akakubazaamu amaanyi kubanga bagabudde ekijjulo ekibadde kifumbira mu ngeri ennungi. Abasibe bano beegatiddwako abasirikale b'ekkomera lino mu kubagabula era nga bonna batudde ku lujjuliro lumu ne balya mu ngeri y'obwaseruganda anti omusibe n'atali musibe bonna bayisibwa mu ngeri y'emu.